Mwebale kuwela nti ochari na fetu chagira maso, program for mkeze, mwebale kuwela nti mtu ulaba. Yunayinoje msinzi ilo kuwela nti mutambla na fetu mkola chankizo nyo. Ama nyanze tuwa hamchibi, machuli deko nti abana, abayizi, abaso mwusawu, nibaku kukuka, bali waka batude, abamu miaka ibiri, abala mwaka. Chiba ito mwaka ngomzade ya muwe ili sichi tonu. Songa ate mwalabye mu video. Sabiti yenu. Nga waluo bibai itaba medical interns. Nga wasika jomkule mze guanga. Bali mkubaba angula. Sima yu waye nkule agenda ukudaku. Ntigweba mala agenda ku intern. Ngatani agenda kutandika kukola. Aino kukola training ya maje. Tuwabi uli anga hobi ya chaka mchaka. Wena agenda ya msistimu wenti sabi labako sabi kolako. Nze nganze sabi kolako ni ye. Walua ababi kola kei mabega before me. Atenze we naja nesisi netutabi kola. Kakati atechida bikange chimeruka. Abamu baba tuwala bani bata batuwala. Sima system wenebe iletia. Gwende na imu studios unakuruwa lilo yomuku. But doctor abata kizi bakola. Iranga takola. Kubanga ya maro kola. Ya maro kusoma. Neita ninakola intern. Iranga yomuku bakule mbezelwe sabula. La msa batulaba. Nesi miokubila kuku mayengo ga Salam TV. Elanda msa kubatulawa mwenanti mwasuze mtia. Akansuile mulivulu nji. Mwilinabi muko labi mtu sake ngalo. Nabafunye vizibu ebitalibi mu. Nyongiro kusaba mtonzi wense no. Ayongiro baku asiza ako. Nabafunye vizibu nji vienja ulo. Nyongiro kubibadiza ako omukama katonda. Yegwani, ama nyaga ilambule vizibu nji? Manyaga ngeenze Lwesabula Alex. Ngandi omu ku basawo olukumi. Mwechi kumi mwekumi nomu. Abatafu na mkisa genda kula chibaita medical internship. Ngechinde sewa nuna kuluwa lelo. Kwekwangilo kutangaza kunsonge yu. So kulindiku. Abasawo lukumi. Abasawo lukumi. Batu ndibali yeyo. Mwechi kumi mwekumi nomu. Amaluwa lelo nename wafi tuitaga mtuitaga batu. Abatende ke abasomye. Ebo fi tuitaga dokita. Awalalo sanga womu. Bitaga angaba na sanga womu. Bano betuogea kwa lukumi ba dokita oba ba nurse? Ba dokita. Lukumi? Lukumi, mchikumi mkumi nomu. Government iba sirikide? Iba sirikide, teba wade internship kutande kwa kwege zamu, so that iba bila chano jibde kumi. Kati gokula angani, umulimu gochi? Kati yenzo muku wakule mbeze, ababa abasawo lukumi mchikumi mkumi nomu abatavira deploy. Yeguo muku wakule mbeze, baba takola? Yes. Ababa sawa ababa taa sindiki wako. Debi fobili mu Uganda wano. Kausanga yoni nze mkulembezi wa achino. Nze mkulembezi wa abata ina minimu. Nze mkulekati guo mkulembezi wa abaso mabosawo abata kola. Mr. Twaha, ebisele visinga, mbate muina mkulembezi. Kakato, eche Uganda chocha asuka. Osanga yoni nze mkulembezi wa abakulembezi. Ngani eche chifuche. Kati ya mkandi fetuli bakulembezi ni hati kakati onye mkulembezi wa fifa bakulembezi. Kukabuli wamu abantu baita huu. Kakati na wawu waiti ya nunga antipa napata ina minimu. Atika basu mabusawu. Na hii nze mkulembezi wa. Tuli mkupushinga kubira anti tubira deployed. Mubira deployed. So kakati mbele yomu ino chinye gachitia. So kulindeko biogena mze sibia njagala. Freestyle. Wajia kusalamu TV. Programu nituina binosimanyi wandi kachino mbuze chino. No, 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 no. Freestyle. Sije duka jiraga vakubine byagundi njaka kutegira gwo buliro tya mulinga wamalo okusoma ninga tokola mbutufu mpulira dalabubi asili musanyufu nakamu kubera nti oyita myaka 5 obugubi anoguma nosoma ngo yagala kujanja abana Uganda omengeshwa nti bafuna ebyobulamu ebirungi anomaliza okusoma emyaka 5 ati nojja notule waka. Esimu nga tusaba teka ko data. Esimu nga tusaba kuleka ko data ne sente isale. Obocha yogera nato kya zina. Tusala nga tusala mvi. Ati katubogenda kujja waka sente. Notalika kusabiriza msabiriza. Dokito mulamba go twateka mu sente. Mbutufu. Nga mpeledwa ku sente zo muwo musolo. Ocho go wasomera ku za government. Ne wasomera ku government. Ne ati walu abalala. Abalala abali mu universities zine ndala owulira basaswa sente mmeka. Njago mpe kifana. Omuzadde nga za ino kunonya. Omwana asoma obusawo mbowulira bayita musajja abayizi abakola medicine okugeza course gye nakola basasula wakati w'obukadde obutaano n'obukadde omusanvu
buli semester obukadde musanvu obukadde obutano oyo muzadde alina kuba akola mu government ngakola mu government nabakola ebirala nga musubuzi omukuku obukukutivu nakola mu wino aina omwana we aina zinonya omusubuzi nga mukukutivu omusubuzi nga mukukutivu jina mimi mejaffe ja bulijjo wasomesa ba primary tuswa kusomesa Uganda omwana ni wabera mugezi mwina yo mikwano ya mwe abandi badde basoma obusawo nga tebabusobola kubanga sente olwesente nga obubonero yabufuna obubonero obulungi obumusobozesa okusoma obusawo nenga tiyasoma busawo olwokuba nti akasente kaliwo mulayini eyo mulanga kiguyinza okubira gavumenti jaga tukiveeko ng'otaddewo layini omulanga gwenkubira gavumenti tikwatireko abantu abo abantu abajja ku gavumenti abagenda okugenda ku gavumenti okusoma obusawo abandi badde bongezebwa kuba ekituufu kiri nti tukyalina omusawo omwajjanjaba abalwadde bangi so abalwadde tukyalina abalwadde bangi abatalina basawo babajjanjaba so kati n'owosanga nti kyebayita doctor to patient ratio ekyali waggulu nnyo oba ekyali nnene nnyo nti doctor omu ajjanjaba abalwadde bangi 2,000 mu Uganda wangi doctor omu omusawo omu alina abalwadde 2,000 abalwadde 2,000 egimulinaanye ate nga World Health Organization ekitongole ekitwala obulamu mu ggwanga kigamba nti omusawo omu yandibadde ajjanjaba abalwadde 10,000 nefe tulina 2,000 e Uganda wano kasi tumala okusoma egikulinze 2,000 buli omu eyo constituency namba ebintu bwe tubitegeera empolampola oyina banno abalala zirage sijja kuvugira mu biri by'oyagala biwazi otegese biviiku zibi byange byange wano kasi totula mu ntebe eyo oddamu byange kuba byenjagala byebinyumira banno abatega TV eno oyina banna abalala abaali basoma obusawo bwowulira nti gundi ya dropping out n'avaayo lwa ssente zibuze gundi yabivaako gundi yasomayo omwaka gumu ssente ne zibula mwe bali bangi nnyo bangi nnyo osanga nti abayizi be twatandika nabo mu year 1 be twatandika nabo especially oba abali ku private omuyizi asobola okusoma natuka ku mwaka ogwokubiri ssente nesooka zekwatamu n'asaba kye bayita didya n'agenda alaba oba asobola omu mwaka ogumwana akuŋŋanya 1,000,000 alaba oba asobola oba naze oluusi ne zibula bwe zimala okubula siro asobola okukomawo oba nesiro yanaddamu neyongera n'asaba didya so kati wekimala osanga muyizi akoze koosi emyaka 8 wali bwe twatandika nabo mu mwaka ogusooka nga twatandika nabo mu year 1 nenga kati bali mwaka gwakuna ate nga ffe twamaliriza eri so n'ekyo kisinga kukosa bayizi abali ku nkola eya private sponsorship abeewerera abeewerera waliwo obulumi bungi kati bwamala asobedde emyaka 8 olwakasente akanoonya kati bwamala ate n'abeera nga takkirizibwa kukola nga tannakola internship oba tontusobola kutandika kukola nga weetengeredde nga tokoze kyebayita internship atulaba awo wetugenda okubeera nga tutambula olunaku olwaleero amanya nze twaha mu kibiina lwesabula Alex omu ku bakulembeze b'abasawo badokita mpulira musoma diguri bbiri buli asomera ne Uganda medicine ne sajari muzaawula mutya medicine kuba kuwa ddagala oba ku prescribing ddagala mulwaddeze n'ogenda okulaba omusawo tujja kunnuma nseewulya bulungi nagasooka n'awandiika naga nti basooke bagende bakucheking bakasooke bakuggyeko omusaayi result zebasanga ne bajja waali naga nti ojja kukozesa lino ojja kukozesa lino eddagala ekyemusoma ye diguli yesooka yeyo diguli gye bayita bachelor of medicine era ne mu discipline za medicine ne mu discipline za course eyo zetusoma nga tumaliriza zino diguli ebiri ezisooka waliwo courses ezimu nga ziri medical ng'ogendagenda mu eyo layini nti nze ngenda kubeera nga nze mpa ddagala lyokka oyo bamuyita batya specialist physician ne pediatricians awo yabaayo agenda yasigala mu medicine ddagala kugaba ddagala esebo ye physician physician ne pediatricians akola ku baana akola ku baana okay kakati ate eri endala ate diguli yo endala bagiyita bachelor of surgery nti eyo yakulongoosa kusala bakyala balemereddwa kuzaala kubajja mu baana
abayina ebizibu ebyenjawulo mu mbuto, mu bwongo, ebitundu eby'omubiri ebisinga obungi byonna bifuna obuzibu obuyinza okwetaaga okulongoosebwa. So eyo bachelor of surgery. Bachelor of surgery mugenda ne specifics noga nti bagenze kugwa omutima, bagenze kuwa ekibumba, byonna byonna mubisoma. Tubisoma naye olumala eno zino diguli ebiri ezisooka osobola okuspecializinga. N'ogamba nti nze njagala kukwata wano. Mbenga nnongoosa bakyala. Gayini yakola atya? Gynecologist yajjanjaba endwadde z'abakyala ez'enjawulo ezikwata systemu zaabwe. System y'abakyala. Oba ogenze kukka. Neŋŋamba nti nze abo ŋŋenda okuspecializinga we mba nkola wokka. Oba nsobola okugamba nti kangende mbeere omulongoosa genosurgeon. Alongoosa emitima, alongoosa mu mbuto n'ebitundu ebyoyo abeera geno? Abeera geno. Naye ate at, oyinza okuspecializinga mu geno? Osobola okumaliriza geno surgery ate n'ogendera n'ospecializinga further ng'omaze okukola geno surgery. So, geno surgery mbadde eri mu gondi. Nawasooka mu degree esooka. Bachelor of surgery tusoma ebintu bibiri. Tusoma gynecology, obstetrics and gynecology, which is a surgical egwa mu surgery. Then ne surgery nga surgery okulongoosa ebitundu ebyomu ebyabulikimu. Naye ngera egwa mu kimu kulongoosa. So kati olumala koosi eno osobola ogenda n'ofuuka surgeon n'osoma surgery yokka naawo. Nti njagala kufuuka surgeon oba kibayita geno surgeon. Gobo buli kijja bakikuleetera. Osobola okulongoosa ebintu. Tospecialize nze nti ENT. Naye era osobola okumala eno geno surgery ate era sibeera n'ogenda n'ogamba nti kati kansome mutima gwokka. Nga maze geno surgery n'engenda n'ensoma mutima gwokka. Jjo nabadde ne Dr. Nkalubo. Dr. Nkalubo specialist wa ENT. Alongoosa wano. Wokka. Nyindo. Nyindo, matu. Ne edokoli oba pharynx. Kakati dokito oyo olunaku lwa jjo nabadde ngenda mmulaba ne ngenda we yabadde akolera ne mmusanga nga yakalongoosa abantu musanvu. Seven operations mu lunaku olwo. Specialist Kampala bamanyi bagenda gyali musanvu lunaku lumu. Naye ng'ate era waliwo yaŋŋaa nti abasajja ababeera ku nga akola surgery najiyimirirako okumala essaawa 10. Kati olwo abaya specializinga mu ekyo. Abaya specializinga mu ekyo nti nze nkoze ENT wano kawuka. Nnyindo kutu. Sikwata ku lubuto. Olubuto tolumuleetera. Tomuleetera magumba, tomuleetera mutima yawo wali. Kati nga temunatuukayo yonna, basooka ne babazibikira naga nti omaze diggiri 2 nti ye. Bye musomye mu diggiri 2 tebibakkiriza. Va ku mateeka tebibakkiriza tebibasobozesa okay question be yandibadde tebibasobozesa kujjanjaba bitusobozesa okujjanjaba naye ebbanga lye tukozesa okusoma ebintu bino ebimu terimala kusoma ezo surgery ez'amaanyi oba ennene ziri complex mu bbanga lino. So engeri gye kiri nti oba otandika butandisi wano kweno degree esooka ya medicine and surgery kale zetwalanga degree B biba tebikusobozesa kubeera nga specialist oli. Ekintu akisomedde emyaka 3, akisomedde emyaka 4, nti osanga nti ye mukugu tyajja kulabako bulabya gavment gw'olina kino. Naye ate wano medicine and surgery eno ebbanga tonoko okuspecializinga okwo okutandika ogamba nti mbutuufu kati nsobola okukola kino kuba omubiri guno munene. Tosobola gwonna gusoma gumalayo omuntu omu n'ogutegeera bulungi nnyo nnyo nnyo. Nti omuntu agenda n'abutuka mu face naga nti okubotoka okwo kwandiba kwa kino. Dokita kutunde butunulizi muntu nga nti mukebere kino oba mukebere kino. So niwe sanga nti ye akutunde abutunze aga nti ina buno buzibu. Akutunde abutunze aga nti ina buno buzibu. Eriso lizeeko olusi enseke. Naga nti weakness eri ku kino. Ati najjanjaba kimu kibumba. Najjanjaba ekyo ekireeta obuzibu obwo. So, kakati njagala ombuulire. Kiki ekiri mu internship eno? Ibasibidde awaka abazadde nga babeetaaga mugende mukole muleeta akasente mu famire. Mu famire yo mulimu baddokita bameka? Nze ndoza ndi wakubisema. Oli wakubisema. Mu famire yiyo eri blessed. Tuyina ekyalo
community ngetunide dokitogo umwana yamaze bwana wabira ko umwana wagundi yamaze community yo name tuludide biri Uganda nasime obaloza anti nkuli masi mbimanye nti je biri mbyalo kati batunulira umwana umwana gaba nange sinakola internship alwito tuyamba alwito nti sinakola internship nibanyigira government tebawa internship katwagala kutegera kiche kiri mu internship kino ekyetaagise nnyo ekyetaagise nnyo okutandika abayizi bano olukumi mu ekikumi kumi n'omutandika okola internship kwe kubeera nti tewali sente zimala kuba facilitating ovude ku line eyo biki ebibeera mu internship bino ogambye nti tutandikira wano ogambye nti omwana aba yeetegerereza ddala operations ezikolebwa kati oba ovudde mu by'essomero okuva ku Ministry of Education and Sports n'ekuwa Ministry of Health era Ministry of Health yekugaba ku malwaliro gano ag'enjawulo nga batandikira ku malwaliro aga district kye bayita General Hospitals then amalwaliro ge bayita Regional Referral Hospitals ag'ebitundu nga olaba Masaka Regional Referral, Gulu Regional Referral, Arua Regional Referral. Then walu na malwaliro agakola ku nsi yonna ku Uganda yonna. Nga olaba malwaliro nga Mulago National Referral Hospital, Kirudu National Referral Hospital, Kawempe National Referral Hospital. Then walu na malwaliro ge bayita ag'obwannannyini, PNFPs. Profit. Naye bagabayo. Profit not for profit. Amalwaliro nga Mengo. Bagabayitane? Profit not for profit hospitals. Gigaruwa. Amalwaliro nga Mengo. Amairo nga Kisubi, amairo nga Nsambya. Si dwaliro lya government, dwaliro likola magoba galiyo, nenga tiliimiridde ku magoba. Ku government, si lya government. So kati amalwaliro gano gakeberebwa oba gayina ba specialist kuba nga we gambye nti oba oli supervised oba okeberwa gwe bayita specialist. So edwaliro bali kebera Ministry of Health egena neri kebera nela oba lina ba specialist lituuka abamala lituuka ku mutindo ogwetaagisa enamba y'abalwadde be bafuna buli lunaku buli wiki buli mwezi kuba ba intern tebasobola kubeera ku site zino nga batudde balina okubeera ko nga bajjanja bakubanga gaenti wano mu internship oba okwatako nnyo ku mulwadde okusinga obadde omukwatako ng'okyali mwizi nti wano batonnafuna bukugu bumala ne bw'ogenda mu internship okwatako nnyo ku mulwadde oyo ngeyo okufuna gwe kennyini specialist ajja n'ayimirira bw'at nanga nti wuuyo specialist wakulongoosa kataago oba nti omukyala ze yeetaaga kulongoosebwa nti no gwennyini ntaani ng'ojja kwetaaga okukebera ono omukyala ogamba awo n'omukyala okusinziira ku kyendabye tasobola kusindika mwana yeetaaga kulongoosa bakola kye bayita Caesarean section specialist ajjiwa atunule Guwe nyini okwata omukyalo oyo omulongoose omujjemu akaana bulungi oddemu omutunge adde obulungi nga wabaddayo nga specialist liiso nga specialist liiso bw'ayongera okugayidinga okugamba nti wano kola bw'oti ne bw'oti wano olina kikola bw'oti ne bw'oti so oyongera okutendekebwa n'okugukira ddala kyo kye bayita medical internship mubeereyo okuyigira ku balwadde ate tuba tumaze okuyiga naye okwongera okukenkuka omusawo gwe bayita intern mu kiseera ekyo waakwatira ku mulwadde nga we nga bamumukwasiza nti oyo mulwadde wo wuyo nga wegambye nti wano emabega ng'okyasoma mu myaka gine mujja ne mutunula tutunula netuyambako nemuyambako leetupeza bakansi eyo oba oluusi n'obeera kye bayita assistant nti specialist akwatako yali okusala naye nga gw'okola ki gwe gwamuyambako nti kwata wano okola ino obuzigi kwata eno bw'oti gikwata wano ye n'asiba n'asala kati mu process eri eya internship yasobola wakyokubeera assistinga gw'otunga gw'olina okuzibikira omusaayi ogujja ennyo kati awo ngambira we nagamba nti awo kino okikoza bw'oti ne bw'oti era naye ng'otandisa internship kati waliwo abasawo be beediimira ne bagamba nti ba intaani be bali mu malwaliro ntandisa okutya era bagenda okwediima baba amaze okulaba nti bw'obanga akatandika bw'oti internship tebasobola kutandika kuwera waabo balwadde era osooka kukola nuno specialist nga ye yakola nga gw'olaba
na yongero kukuguka mpaka watu kana ulina nti mbutufu kati ono mwana asobola okwata omulwadde n'amujjanjaba ye nga ye akude nagamba nti akatitandi kujjanjabe kulirana n'omujjanjaba era nga ali awo akulaba bwati akutunuuliddala bengeri eddagala lyowandiika obali eri eryetaaga kuyo condition nti ofunye diagnosis kyono omulwadde ogamba kyekimuluma nti akino kyekimuluma nagana nti ekituufu ono omulwadde kino kyekikola ki kyekimuluma ogendamuwa ddagala ki nti ngendamu alinone bweriti nti embutuufu lino eddagala lijja mukolera so oyongera okubangulwa n'oyongera okufuna obukugu obwo so that process internship webe wedde omusawo ono aba mwekakafu tikasobola ogenda mu community n'ojjanjaba abantu ku lulwo kirimu okusuula kubanga nina obulumi bwe nabuulira mwago amasomero amalwaliro goyise ga for profit and non for profit nene dwali erimu lirimu Kampala ganti eyo bw'ogenda ne bakusindika abasajja abasawo ba specialists bakuyisa mu mbeera etali nyangu n'akatono ekigendwa kyabwe kyakusuula birimu okusuula n'okulemesa baya kuyinza okulemesa kkoosi oyo tekiba kyakusuula oba kulemesa naye specialist ono bw'amala naawe ebbanga eggere bakola kye bayita assessment n'agamba nti mbutuufu singa abadde nga muganda wange obanga nze kennyini nga nze nfunye obuzibu buno ng'ono omwana nga we mutendese yagenda okunzijjanjaba mbutuufu nandibadde ngamba nnyanjanjaba omusawo ali bw'ati oba ali mwene embeera kuba ebbanga lyobeera n'ono omusawo osobola okuba nti gwe buli bw'ogamba nti ono omulwadde kino kyekimuluma nga mbutuufu kyekiba kimuluma tyogenda muwaddagala ki nti ngenda muwaddagala lino nti nga mbutuufu kyeddagala lyandisanye okukola ki okumuweebwa so omusawo ono akola kye bayita assessment oba ono myaka etaano agimazeewo ono nti mbutuufu yeetaaga okwongera okukwatamu ayongere okuyiga mbutuufu abenga musawo gwogamba nti atuukiridde asobola okukola ku lulwe obanga ali independent so kye kibayita internship era mbutuufu yeetaagisa nnyo yeetaagisa nnyonnyo omwaka guno guba gwa mugaso nnyo oba gwankizo nnyo mu kutendeka abasawo bano okubeeraba nti basobola okuwa obujjanjabi obulungi eri bannayuganda eri baganda baffe eri mikwano gyaffe abalina obuzibu obutali operation ki gye musinga okutya nga muli mutendekebwa njaga kugenda mukuwummula mukatana naye ha eyo operation buli omu operation ki gye asinga okutya kisinziira speciality mwoba oli oba ekitundutundu mwoba oli ogeza nga wegambye nti ne sajala yennyini nayo nnene ti waliwo mumajjanjaba obwongo omitima so kati era n'ogamba nti okujjanjaba bwongo era nawe bulimu paati nti ono kino kyajjanjaba oba kino kyalongoosa nti ono kino kyalongoosa naye waliwo paati ezimu nga zo zankizo nnyo ngaera zo tezizeetaaga kuzannyirako teri ntaani asobola kulongoosa bwongo teri ntaani asobola kugamba nti bamuwadde bubwe obwongo bulongoose oba tonnatuuka waawo nti so era omuntu amala okukola internship aba alina okugenda ddemu asome kye nagambye kye bayita master's degree then oluva ku master's degree asobola okuddayo neera na specializing nga father so that agamba nti anze kati ndi wabwongo bwokka kuba obwongo buli complex nnyo era n'entaani tasobola bukola oba tasobola bulongoosa tugenze mukuwummulamu katono tugenda kubeera nga tukomawo saagala obeere ng'ovaawo n'oddeko Nigeria abasawo bagenda kubanga beediima lwa musawo omu bamuyita abamagumba ba specialist ba maaso ophthalmologist bamuwamba mu December omwaka oguwedde Nigeria mukimanyi bulungi ekigenda maaso ekyokuwamba abantu babasaba ssente famire bagisaba ssente ta ssente kati bamuwamba n'omwami we ne basaba ssente ne bawaayo ssente omwami ne bamuta mu March dokita ono bamulemedde e Nigeria bamuwamba gavumenti teyeefiiriddeyo kati okutandika ne leero basinze okubeera nti beediima katusooke tuwummulemu kati tugenda kubanga tukomawo tuli n'omu ku ba intaani abandi badde basoma bwa intaani ne bali waka naye ng'obusawo bwo babumala digiri ayineeza naye ali waka katujje
Experience the real meaning of comfort and relaxation. Hotel Africana. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. For a delicious meal to light up your day or make an evening just perfect, Hotel Africana is just around the corner. Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-57 or visit our website at www.weditravel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Lauder Road, Nakasero, Kampala. Wedi Travel, your life-changing journey. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Tata Jonah, Randy Road Yerawuna to get the Yakonkona. Okay. Tusawo kubera mutuka duka wachi tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola. Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona ne bibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku milioni 3 n'ekitundu ezitali za chapa songa teze echapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza nengola eya kibanja mpola. Infotrust basangibwa kamocha kila lodi poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda 9819 asatu musanvu oba 0 Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Infotrust for the humble beginners. Three tickets to Nairobi, please. Sorry, but the Nairobi line is the third of the experience. What? I've been waiting for 3 hours. Bid farewell to travel booking frustration. Start your trip today, book your spot, and travel not only to Jinja, Mbale, Mbarara, Gulu, but also across the entire East Africa. Get the Best Stop app today on Google Play or App Store. Best Stop, travel made easy. Uganda fire! Fire! And give a fire! Thank you.
webali kwenye ntiyo chatamuna na fe enu ye Salam TV nina Rue Sabula Alex kata uli dokita Rue Sabula wato naba ndi dokita kuba yeta agiso kufuka dokita na wimaliliza wabimala university yeta jena somera yanka kasa tinamalu kutende kebwa lechita lechiti wacho wa dokita ndi wadembe ilanzi kizibu kati dokita alia chapati nga cheche misana cheche gulu nga bida kumudara dokita akira kumachanga taina sente zimutambuza ezili nya boda boda na tambuze chigiri dokita atuka nokubera nti nenga toja yambali mubula mwenga abakulembeze muina bwe mwejiragira mune muyamba kubanna mwe oba na mumbera mukusaba Katonda abataasize iyo okuyamba omuntu mulala nawe wenyine osoka kweyamba kanamwe era namwe benyine namwe liba kuyamba nafe tuli mutulu bali elimu tuli mutu bali elimu nga babita ng'obuyambi atengera kitufu tuwetaga so tosola kuyamba muntu nga nawe wenyine teweesobola okay nina badokita bali nalabye wano ba intani doctors ngabali no mukulembeze gwange kyankwanzi nayi wabaddeyo ahanze sabaddeyo lwaki oli mujemu sili mujemu aba doctor babagenda kyankwanzi be ba doctor abamala internship abamala internship yawe ababadde mu internship omwaka ogumwedde okusembe mabego omwaka gwa 2023 mpaka 2024 be ba doctor babadde kyankwanzi nga bo internship yabo yabadde weddeko era internship yabo yagwa kunkomekero y'omwezi gw'omusanvu bwe bamala ne babatwala ekyangwanzi nga tebana bakujja eno kati abo bamanyi ekyokkola fieldi ki ze baba traininga nga mugenzi kuba intern abo tugenda mu internship ziri fields nnya enkulu mutina okutraininga ezirina okuba nga ziri ku center bwe bakugabye mulimu kiraki Field yesoka yeya jibaita internal medicine or physician nga enelimu ku prescribing oba kuandikira bantu dagala nti zo ina malaria nti na hypertension pressure zo ziri waguru ina sukari ina dagala lino kozesa jibaita internal medicine and specialty endala bajita surgery yeyo kulongosa Edward lino okubali lina we lirongoseza abachala abalemereddwa abobubenje abenyina babalongosa so kati surgical special mwe muri okulongosa nga bugambi ono afunye mu buzimu mu lubuto yetaaga okusalwa yetaaga okulongosebwa surgery specialty yokubiri specialty yokusatu abajiita pediatrics and child health ngeri kubaana nti omwana asesema alina nimonia afunye omusujja gwa malaria tiyetaaga bujjanjabi bwe buti yo specialty eyokusatu ate nga specialty eyokuna bagiyita obstetrics and gynecology obstetrics tugiringa n'omukyala ow'olubuto omukyala afunye olubuto process y'okumulabirira nga ali lubuto then nazaala then olumala okuzaala omwana ono engeri gye bamulabirira mu nnaku ezisooka n'omukyala yennyini kuba system ye batenaddayo nga bwe yali ngatandika kufuna lubuto luno agibayita obstetrics then gynecology ye mukyala atali lubuto bafuna era osi obuzibu obulala ye mukyala nga tali lubuto gynecology ye mukyala ye specialty ekwata ku mukyala nga tali lubuto okugeza waliwo abakyala bafuna kansa wa mabeere waliwo abakyala bafuna kansa wa nnabaana w'omumagwa nnabaana waliwo abakyala bafuna okubulidding okwengeri ezitali zimu enkozesa zekizaala ggumba wali kye bayita prolapse ebitundu by'omukyala ebizaala bisobola okuzibikira okutambula nebikkirira nebifulumira mu bukyala kyebayita prolapse okubizaayo waggulu n'obitereza bulungi nga bwe birina okubeera oba nga byetaaga kujjamu ebyo gye bayita gynecology so zi specialty nnya nga bwe gambye internal medicine surgery pediatrics then obstetrics and gynecology ze specialities ani akola ku mukyalo w'olubuto obstetrician
So si gaini. Mm-hmm, kata tu tukena mo speciality. Gaini asobola kukola kubachala abembuto. Ngamazene intern. Nsobola kudayo ni nsoma obstetrics and gynecology. Masters of obstetrics and gynecology. Ebelemu. Ntyo yasobola okujjanjaba omukyala alina olubuto n'abakyala balina ebizibu biri ebirala. Ebirala eby'abakyala. Nate nsobola nayo okugima ne ngamba nze njagala kukola gynecology yekka mbere gynecologist. Ng'obstetrics siriiyo. Nze nkola siri ku mukyala ali lubuto. Mundetere bana batalina lubuto. Abatalina mbuto abetaaga enkola z'ekizaala gumba abalina zi cancer abafunye zi prolapse singa nzi kunnyonnyodde. So ze mwabo ani anakomya omukyala. Kyala zadde abaana bana ayagala mukomya. Gaine era ya kikolo bo. Na obstetrician na yasolo kikola. Na yakisobola kikola. Tika ulaba nti mu process y'okuzaala wano especially ng'omukyala alemeddwa okuzaala nga yeetaaga okusala olwo kye bayita bilateral tubalization enseke bwe bazisala ne bazizibikira ejjini liba nga terikyasobola kuvaayo kujja kusanga sperm ya mwami omukyala oyo afuna olubuto tubalization tubalization okay ligation gwe kusiba then tubes ezo tubes enseke. So kati bazisiba ili batelusa kusanga spam kubera nti omukyala afuna olubuto. Kati byonna byonna obikola nga specialist wo aliawo. Aliawo atunula. Nga yakutendeka nti bwe mba nsiba kaseke kanonyi n'okasiba bwe ndi. Nti okitegedde ndi kitegedde. Kati wabaji wajja omukyala nga yeetaaga akaseke kano kasiba. Specialist n'agamba nti agezaako kati okasiba. Ntunudde. No kasiba obi nagamba aba kasiba bati ntinti no mundi oguddaka era nagamba neno kasiba bobyo yo mukolera kwani abalwadde mubawula oba bibira malwaliro gano genyine goga banna kali fetu tegele tyanti abalwadde baffe bano lwesabula sigwa ageno yigira ho ngawe gambi ntinti bera byakutya uti nebo ensobi specialist katusubire ndi abira mu theater chikumi ku chikumi tafulume ko genda kanywa kasi kunywa kasigala ke arwe sabula agenda bikola na agenda okunywa kasigala ke era bwana bangu genda kola ensobi akuziza na gamba nedda tokola boti echo sike na kutendeka kola kulanga kola okay so omdwadde era analiza afunye obujjanja biwe bumu nga intern ne specialist intern ina aliyo kuiga ne specialist ali okumu supervisinga amulaba ne wechandi bade nga specialist ya kaya mkoze kuse chitekeza nti intern yetagisa nyo intern yetagisa internship yetagisa internship yetagisa kuba ijayo musawo nga atukiride nga mtufu nga solo kola nga talina chibaita supervisor nga solo kola nga yete ngiride. Dr. Alex gwe kikicho oyagala okugenda mu ngo oyongedde okusoma obusawo buno. Nze mbadde njagala kugenda mu kibayita physician kugaba ddagala. Toyagala nnyo bintu bya kusala muntu bino. Kusala nako nkwagala naye nze nganze njagala nnyo kubeera physician. Akatima okagabira wa? Nina omusawo gwe nalaye naye dwayo mwe nabadde. Omuvubuka najja nga afunye accident. Engalo zino yabadde avuga boda. Engalo zino nayita kuwama baadi. Zonna kata ziveeko. Iraba ziri esi zirwengejja bwe ziti. Nga tagudde era yamaze n'agwa. Naye nga yabadde tannaba kugwa. Engalo zino zayise ku mabaadi. Kati kibayita okutunga n'okutunuulira omusaayi gwo n'okukola ki. Nze yabadde alaba. Kwana bafunye chance ne ntuka bwe yabadde ali. Nze yabadde alaba nabadde nagwedde mudda nga natiddedda naye ng'omusawo agenda bulungi nnyo mu maaso. Akasawo akatima mukagabira wa? Omutima ogutya ogw'obuntu mugugaba ddi? Mu prosesi y'okutendekebwa eno ebintu ebimu ku byetuyiga byetusomesebwa oba byetuyiga ng'engeri gy'ekintu tuba tujjanjaba abalwadde bangi otuuka n'ofuna obuvumi obwo okuba nti tokyatya kujjanjaba mulwadde oba kulaba musaayi eri abantu baffe nga bwalaba omusaayi oluusi azirika
kati utajja kusoma busawo oyo bubabuganye kuba singa fenna omuntu ajjanga alina omukono bagutemye kufenna entunulira mutunulire agenda kugwa mu musaya akufire kawo maso so oyina okubeera omuvumu n'ogamba nti omuntu ono yeetaaga obujjanja bayeetaaga okuyambibwa anogenda n'omuyamba feeling n'osooka oziteka ebbali naye era naawe singa ojja n'obeera nti otandika osoma obusawo buno n'obeera ng'olaba keesi zino otuuka omutima ne guguma akuba abantu obujjanja bagwetaaga Covid yajja oli ku mwaka ki okusoma kubanjagala waliwo abaana abamu ababiddukanga nti Covid yatta abasawo nibabiddukanga sijja kusoma busawo yajja oli maze okuyingira na Covid yajja maze okuyingira obusawo nga nkyali mwaka gwange ogusooka tuweka kubidduka sabidduka era nasigala nkyalina okwagala okwo wenalina okuva obwedda obw'okujjanjaba bannayuganda n'abantu mu nsi yonna singa mafuna omukisa ogugwaona obusawo mbadde obusoma kufuna ssente obeera na mutima gwagalako ekyokufuna ssente ng'osoma obusawo kirina kujja luvannyuma kyolina okusimbako essira tutaye ku nsonga yaffe mwabalakaba nti mutulaba mulaba eno Salam TV gwe naye Dr. Alex Lwesabula bakuzalawa ndi musajja we Lwengo okay tutaye ku nsonga yaffe government muli abasawo lukumi mumeka lukumi mu kikumi mu kumi n'omu be batannaba kugaba naye nga mwenna muli ba dokita mulindidde okukola temuyina we mukola mu Uganda twetaaga abasawo buli dokita aliko abalwadde emitwalo ebiri kitegeeza nti nammwe mwetaagisa okujja amalwaliro go ge wamenyiwagaye nti galina okuba nga ga mitendera gya waggulu ge babagaba gali ameka mu Uganda government minister of health gye basindika amalwaliro gali ameka gamala era lwaki tebawongerako amalwaliro agali credited a ministry y'ebyobulamu ge yagenda n'ekebera okulaba nti gafuna abalwadde mu lunaku oba mu wiiki oba mu mwezi abeetaagisa okutendeka omuntu ono gwe bayita medical intern agali accredited mu Uganda gali amalwaliro 73 omwaka oguwedde gabadde amalwaliro 58 so wekanga nti namba y'amalwaliro agali accredited okutwala kye bayita medical intern geeyongeddeko amalwaliro 15 naye ate ekyembi nti olw'okuba nti amawero geeyongeddeko enamba y'aba intani ate abatwalibwa eyongeddeko endeera kati nsooka ekyokulabirako eddwaliro nga Gulu Regional Referral Hospital mu mwaka ogwedde lyabadde ne ba intani 45 medical interns Gulu Regional Referral Hospital naye ate omwaka guno Gulu Regional Referral Hospital eyina ba intani 19 iyo tetulwaki so olaba nti tebawera na bayintani lwaki tebawera na half tebawera na half kati kigamba nti wano bayintani bebalese mabega olukumi mu ekikumi ekumi n'omu bebalina okuzibikira ebituli ebyo okulaba nti amalwaliro gano gonna nga we baga accrediting okutwala bayintani gonna galina bayintani abamala abasobola okujjanjaba bannayuganda Lwesabula tula eddakiika ssatu zenjagala okozese oyise omulanga eri gavumenti yagaye nti mugenda kutandika okwesasulira zino intani babadde bafuna ssente mmeka tuyitireyo niba bagaye mugenda kutandika okwesasulira mwenga mmwe abalindiridde okubeera nti gavumenti ebayita kiki mwina statement kiku kino njagala kiki kyoyinza okuddamu okulembeza age nti tulina ssente era bino byogedde amaliriza asibula ba intani aba amaze ogaye nti bano bo babadde bamaze kakati message joina eri omukulembeze message nyina eri omukulembeze w'eggwanga ministry ey'ebyobulamu speaker wa parliament deputy speaker wamu ne parliament yonna ne minister of finance kuba sente zino zirina kuyita minister of finance anyongera bakubira omulanga ambasaba n'okubegayirira nesikwegayirira yenna okulaba nti bayintani bano lukumi mu ekikumi mu kumi n'omu bagabanyizibwa amalwaliro ag'enjawulo agali accredited oba agakakasibwa okubeera nga gajjanjaba bayintani batandike internship yaabwe pulezidenti yagambye nti intani alina okwesasulira naye intani ono tasobola kwewa oba kwefasilitatinga ng'akola internship eno
kuba anti nga yagambye nti internship yekwetaaga okubira ku ddwaliro essaawa 24 ez'olunaku ennaku musanvu eza wiiki wangi otyaga kubirawo full time intani tasobola kwesasulira kubanga tajja kugenda kunoonya sente walala ate njogera ku muzadde akuweredde emyaka etaano nga badde akuteeka million 5 ku musanvu najja ne ku graduation yo ndi wamaze okusoma obusawo ate osobola kuddamu mugamba nti ate kati nina omwaka omulala mulamba nga onsasulira akasente bilion 18 mu obukadde 7 zetagisa okutandika bilioni 18 zoka kanjogeringa chikayi wano yagaite obusente butono ku sente bilioni 10 18 mubitagisa okutekawo mba intani bonna bano 10 olumba mufuna sente nga mmeka omwezi baba babo bayisa ayi afuna akakadike ka Uganda kamu just ku kumuyambako kusobola kubera ndi yambako nga kwagula emmere kwagula kwasasula renti engoye okwambala renti mbadde maintenance jogenze eddwaliro likuwawo okusula na biki biki waliwo amalwaliro agamu agatayina agatayina n'amalwaliro agamu gayina intern mesi ntono katezimala so nga abalwadde bonna tebasobola ku olina ofuna woopangisa olina ofuna ekyokulya notajja kujjanjaba kwogera kugenda ku operation ku operating amuntu nga tejjaleyo kuluma so kiba tekisoboka so nyongera okubira government omulanga nyongera okubira parliament omulanga kuba abantu bano tubatuukiridde ne president wamuwandiikira ebbaluwa era alina okuba nti yakyogeddeko oba yakisinyizzaako kiba kitegeeza kimanyiiko kyongera obba kubira omulanga mutugabe malwaliro agali accredited okutendeka ba intern tutandika internship yaffe n'okuba nti sente eziriwo ezabeera allotted oba ezaweebwa okusasula ba intern bano zasulako ba intern 10 mu 5 nga zigenda basasula omwaka mulamba so tubadde tubasaba nti singa mugamba nti sente teziriwo kadde kano nti mukaseera kano sente teziriwo sente eziriwo mu kadde kano zisobola okusasula ba intern fenna at least nga ekitundu ky'omwaka nga ne gavumenti weenoonya gyeyinza okujja sente zino bilioni 18 mu bukadde 7 okulaba nti basasula ba intern bonna paka ku nkomekerero ya internship yaabwe y'omwaka ogumu tekikola makulu kusomesa musawo ku myaka 5 ng'oluusi abadde asomera na ku sente yamwe wa musolo omuntu ali mu kyalo eyo yeetaaga obujjanjabi yeetaaga omusawo omukwatako omujjanjaba omuwa ebyobulamu oba kye batwita health care ate ng'omusawo atudde waka tekikola makulu munnayuganda omusuubuzi omulimi akeera ku makya n'alima n'anoonya miliyoni 5 awerera omusawo mu masomero ga private oba masomero agasomesa obusawo ga private okuwerera omusawo emyaka 5 n'amaliza n'alaba ng'omwana akeera ku makya kutuula wansi kukuba misota ku kyalo so nyongera okubira gavumenti omulanga nyongera okubira minister of health omulanga nyongera okubira abaka ba paalamenti omulanga speaker ne deputy speaker right honorable Anita Among ne right honorable Thomas Taibwa okutema entoto awamu ne minisita y'ebyobulamu ne minisita of finance okulaba nti ba intani bano 10 mu 10 mu 11 baka negwa malwaliro okutandika okukola intani Dr. Lwesabula Alex gwe tubadde naye olunaku olwaleero nga naye alindidde gavumenti weemugaba kubeera nti ayina wasoma obwa intani so nga ate yamala okusobola okubeera nti amaliriza waliwo yali atudde awo n'ayogera ebigambo bino naga nti obwa dokita tebusomwa mwana wa munaku era teriiyo baana bavudde mu famire z'abanaku nga bayina baddokita naga nti n'abayise mu gavumenti nabo era babeera bayitidde mu masomero agasasula sente nyingi omwana w'omunaku gy'atagenda so nga ate n'abeesasulya basasula sente nyingi omunaku gy'atasobola kusasula njagala ompe comment yo n'okulaba okukwo kubanga system ogirimu ng'ofuluma wano e Uganda teri baana babanaku basoma bwa dokita abaana babanaku abasoma obusawo gye bali naye lyettundutundu ettono ennyo oba erisingako obutono ennyo nange siva mu famire eri awo njogamba nti erina sente eziri awo naye kuba nzena
sumede government obadde ko government ne yate kati andi nawe yakuzizise de sumede wa someda de tutamanya de tutayagala kumanya ojja kwesanganga waliyo sasura school fees ezisuka akakadde kasente sibe kiri wale sasura kati nawo nali kubasale nawo waliyo somera kubasale era nawo nga wagenda yo lwa magezi go sumede nali mpelera elisomero likuwelera kakati gwo lyomu tuweza kujibwa kwa hadisi bila bulungi wena bosumira anianza nyo nianze kisalamu TV okumpomusa kuno okubira keri bana Uganda antumira Dr. Saka Mustafa amsajja akolera abira nyo bintu byo Islamu antumira nyo ba family yange bonna a Dr. Sechanz Henry mama wange Miss Nasuna Rose mama ojali musomesa tumida ko nyo na ba family yange bonna bakwano bange bonna nawo intani ulukumu mwechikumu kumunene tuyanziza nyo tuyanze programu ente tutumira ne nkulisi kubanga manjo yisene joraga mwabale kwandi mutambude na fe olunaku olwalero amanyanze twa hamchibi mbadde ne Dr. Lwesabula Alex kutegeera nsonga za abantu be bayita ba intani irando za mbitegedde mbere bulungi kana tukumire tukwatalenda te olunaku olala katonda wanaba yagadde mwera ba